Ampuliriza omulungi weewaawo eddoboozi ly'osiggwa mu bulungi lirimu ekisenyiga naye mbasabisa kisa munzikirize lye mba nkozesa okubaweereza. Oluvannyuma lw'okufundikira akatabo kaffe olugendo lw'obulamu akaabadde kanakuwaza weewaawo era kaabadde kanyuvu, nkwaniriza bya nsusso mu katabo kaffe akookusatu singa obadde ggwe ke nabategeezezza akajjudde okunyuma nantakirika, era mbasaba munzikirize ntandikirewo n'essula yaffe esooka nfuuka mukwano gwa maayi. Buli omu ku nsi yali ayagaddeko era yali ayagaddwako, nange bwe ntyo bwe nagwa mu kwagala nga ndi muto ddala. Nazaalibwa ku kyalo ndya Busole era nga nazaalibwa omwami Kulazikulabe n'omukyala Nandawula Teddy. Nga ntuuse mu nsi bwe waayitawo omwaka gumu ne ntwalibwa mu Ekereziya Katolika okubatizibwa, era eyo gye naweebwa erinnya erya Laakeeri oba Lake okwengerereza ku lyaka ly'amaggwa eryantuumibwa jjajjange Gamyuka Omutezi. Bwe naweza emyaka 6 bazadde bange bombi bassa kimu ng'enkuyege ntwalibwe ku ssomero anti nali nkuze ate n'ebigambo nga nnina kamaala. Okusooka nga tebannasalawo bakole batyo, nalabanga bakulu bange nga bagenda ku ssomero amaziga n'entiiriisa, olwo nga nange njagala ngende nabo. Wabula ne bwe nakaabanga okwekutula baalemwa okunzikiriza. Naye mu luwummulo olumu olwali olw'olusoma olwokusatu olw'omwaka ogwo, mukulu wange gwe nkombera ddala enziro ku mabega mu kadde kano yali mu ky'omukaaga, yatandika okunjigiriza okubala emiwendo kuba yakiraba nga nali nkuze era ng'obwongo busobola okukwata ebyensomesebwa. Yanjigirizanga mpola mpola, naye twagenda okuyingira mu nnaku z'amazaalibwa g'omulokozi ag'omwaka ogwo ng'emiwendo okuva ku 1 okutuuka ku 10 okugibala ngikuba budinda. Era nze ndowooza nti eyo yali ensonga ya muzinzi lwaki kitange ne mmange baasalawo ntandika okusoma. Nga bamaze okunkakasa nti nali ngenda kutandika okusoma ku mwaka, nabeera nga mu kulowooza na kwebuuza ddi olunaku mulindwa lwe lwali lutuuka nange ntandika okusoma nga bakulu bange bwe baalinga bakola. Zoolaga omulungi tezirwa, omwezi ogwa Gatonnya twali twakagutambulako nga 1/3, amasomero agasinga ne gaddamu okusoma era nange ye yalesaawo endazaanye okutandika emisomo. Ekiro ekyakeesa ku lunaku olwo sijja kukulimba nti nakomba wadde ku mpeke y'otulo era nasula ntunula mpaka lugaba kubujjako ddiba. Nayagala ndabe oba obudde bwali bwa kukya ng'obwa bulijjo, era nakizuula luvannyuma nti enjawulo teyali yakubeera mu ngeri obudde gye bwalina okukyamu, wabula yandi mu bwongo. Ku makya g'olwo era siikugambe nti nazuukuka, nedda, anti nali nsuze seebasse, wabula nava mbuliri nga n'obudde tebunnakya bulungi, era nagenda okuwenjula olutimbe ng'enzikiza be baana baliwo. Naye wadde gwali bwe gutyo saddamu kuteeka mutwe wansi, mpozi okutuula obutuuzi ku buliri n'okutajjira mu kisenge ng'enkoko enoonya aw'okubiika. Saawa nga ziweze nga 12:30 ez'okumakya, obudde bwali butandise okutangaala era nafuluma ne ngenda okunaaba. Naye nga nno naaba biki, mpozi okwetobya obwetobya. Era nagenda okumaliriza nze kwe nayita okunaaba nga bannange lwe bazuukuka. Bagenda okukebera omwami eyali ava okunaaba ng'ebitundu ebimu nga ku nkokola ne mu mugongo tebiwulidde wadde ku lusu lw'amazzi.
nazibwa mu kinaabiro ne naazibwa buto, wabula nga nze ndaba kaweefube bali mu waakunkeereya. Bulijjo bannaazanga nkaaba nga ndaajana ng'amazzi bwe gookya ennyo oba bwe gannyogoga okukamala. Naye ku mulundi guno saanyega na kunyega era sijjukira oba nanaazibwa gookya oba gannyogoga, anti nali ndowooza ssomero ebirala nga si kwendi. Nga mmaze okunaazibwa nayingira mu nju naye nga kyenkana nziruka buddusi. Mange yandagira okwesiisiriza ebizigo naye yeezira kukijja mu kamwa nga namaze dda, wabula yagenda okuntuukako nga seesiisiriza mpozi nga neewomese era nga biri ku mubiri bikulukuta bukulukusi. Yaddamu n'ansiisiriza bujja era bwe yamala n'abakana n'ogw'okunnyambaza. Yali angulidde empale yalimu akakoba mu kiwato akaali kakoze nga lasitiika era ekiwato kyayo kyali kimiyimyuddwa nga kitono n'okusinga amagulu, wabula nga tempa nnyo buzibu mu kwambala, mpozi akakoba kali we kaali katuggiddwa we wannyigangamu naye nga tekinnemesa kubaala namasaali ng'aliko omusaala. Ku kapale kano maama yali angattiddeko akasaati akeeru akaalimu obufaananyi bw'obuwojjolo mu langi ey'akakobe era ddala nga bunyuma okutunuulira. Ewaka waliwo obugatto obuddugavu mukulu wange Sebamala bwe yali yakozesa bwe yali atandika okusoma, era obwo bwe bwampeebwa nange okutandikiramu, wabula engeri akagereke mu biseera ebyo gye kaali akatono okusinga ekyange bwe kyali. Akagatto kano kaali kannyigamukko, wabula nga nze ebyo byonna mpaawo kinjigula ttama. Mpozi ekyannyiizaamu wakati mu kunnyambaza maama yagiranga n'ayimiriramu ate n'adda mu kuwaya n'ekitange nga beemulugunya ente ya muliraanwa eyali yalidde amalagala gaffe eggulo limu. Mu butuufu kuno kwonna kwali kundwisa era nalaba bifuuse byakagenderere ng'omukadde akogga, ne neevaamu ne ŋŋamba maama nti bambi sambyasambyako, wabula nga ku byange si kwali. Bwe yali yakamala okunnyambaza essaati n'enkampa mpozi n'akawale k'omunda yagenda mu kisengano n'ekisanyirizo, wabula saamulinda kudda ne nessa mu ddene nga nzingidde eggulu lyange mu nkwawa eno bwe ngeegeenya n'oluwa nga nnyinimu akomyewo n'ettu. Yagenda okudda mu ddiiro nga Ssenkaggale natuuse edda wabweru mpuuba engulugulu ng'asuubiziddwa ebirabo. Engeri ekiro ekyali giikiise, enkuba gye yali esuze efuddemba, wabweru ebisooto byali be baana baliwo era kino kye kyamuwaliriza okumpita mu busungu nti bwe kino okutte kulyawa mpitaako mangu. Era nagenda okudda munda ng'enkampa zonna zivulubanya ebisooto. Olw'obusungu obwali bumwetimbye yali asazeewo ku olwo ebyokuntwala ku ssomero abyose, wabula yali tasobola anti yakisiinyaako busiinya nze omulanga ne nsaanukula. Kitange yali amaze okukwata enkumbi ye era ng'agenda mu nnimiro kwe kumugamba nti munnange totuleekanyiza mwana bw'otyo. Era mukazi wattu yalaba tamaleeko na kukaaba kwange, enkampa ezaali zisse omukago n'ebitoomi n'azinzijamu, wabula olw'okuba tewaaliwo nteekateeka ya kunfunira ndala ku olwo engatto nazambala nnuma. Ampuliriza omulungi, olw'ensonga y'akadde nkusaba onzikirize nsooke nkomeko wano n'ekitundu kyaffe ekisooka era eky'essuula esooka nfuuka mukwano gwa maayi mu katabo kaffe Singa Obadde Ggwe. Atakuumira mpeera abankuumire mpaka omulundi omulala era amangu ddala we tunaakomawo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri
ekyessuula eno yennyini ate tulabe biki ebyaddirira. Mubeere bulungi, mweraba.